Mwagitumye Mukwano and Mukwano? Kubanga kigambo kyangu baganda baffe oba bafanzi baffe abaze batugoberera okukwata n'okuteeka mu mutwe. Mukwano, mukwano kigambo kyaffe, tuze tukikozesa abantu bangi, ate nga ne comedy waffe si wakwawubula bantu, wakubagatta mu mukwano. So netugamba ku lunaku olwo, ennaku z'omwezi 2, mujje mu mukwano. Mukwano kigenda kubeera massive nnyo. Kyokaabye nga tuli mukati mu press conference? Okukaaba, nze nsobola okukaaba emirundi gyonna, naddala singa omuntu aba ambuuza ku kintu ekiri touching ku lugendo lwaffe olwa comedy. Tuvudde wala ne muganda wange ono ne Pretty ono, 'cause ne Pretty abamumanyi mwennyini abadde mwana muto, tutandise naye nga muto ddala paka wakuze okutuuka wano, ate nga tukyali naye. So tuyise mu bintu bingi awo wonna nga tukola mu kusomoozebwa, siragamba okwalangi oba okwaki, naye mu kusomoozebwa ku mirimu gyaffe gye tukola, nti mu era gye tulimu eno wakyaliyo era abalala ba comedians oluusi nga babdiikuula, 'cause tukola content waffe, noyambala gomesi, olina akuyita omukazi oba ekyandibadde fine nakuyita omusiyazi. Ekigambo ekyo kinene nga oyakikutaddeko nga tokiri. So ebyo byonna byonna wojja nga obisika, toyinza butakaaba. It's a lot. Kati owulira ennaku ng'olina ekintu kyagala ogezaako okukitula, naye nga waliwo gurupu y'abantu abagezaako okukola ki, okukkakkanya, okulaga nti tekirina value, naye ng'ate naawe okkiriza nti kyamaanyi, kubanga waliyo abalala bakola ki, abakugoberera, bagamba nti ffe tuli wamu naawe. Oludde nnyo, muludde nnyo mu comedy ebbanga lino. Omuntu yalisuubidde embuno bye bakuvumye, babikuvumye ne biggwa. Ki ekisobola okukukabya noddawo nogamba kikale ki kye baali bakuvumyeko, nogamba kino kyennumye nnyo, naye nga tolina ngeri gyekyo? Kyebaali banvumyeko nengamba nti kinnumye nnyo, ekyobusiyazi sikyagala, 'cause am not, ndi musajja mufumbo, nina omukazi n'omwana. I have a family. So oli wajja nakupatikako ekintu ekyo, kirina engeri gyekikukosaamu. Wali otuuseeko awo n'ogamba, "Mpulira njagala ova mu comedy"? Gwe nga gwe nga n'ogamba, "Mpulira kati comedy mukoye, njagala mwabulira"? Nze comedy aneegezezaamu okunzita emirundi mingi, aza neegezaamu okunzita nga njagala muveemu, 'cause buli wokola naye ngaolaba audience emu ekulaga nti tekiperceivinga, tekireceivinga nga wookiraba, otuuka n'olowooza oba ensi yonna tekwagala, naye nga ate abakwagala babaayo. Wali okutuuseeko olunaku n'ogamba, "Mpulira comedy mukoye, njagala kumutya"? Nnyo, natwakituukako, most especially nga tukola content wa Museveni ne Bobby. Ya twakola, ffe tuli ba comedian, ng'okola content, okola ku kintu ekiriwo. Baana baatuvuma, okategedde? Baatuvuma n'ogamba, naye nkola content, omukulembeze kyakola kyenkola, kati lwaki baba banvuma? Ne twetuuka okwekyawa, kategedde? That's why character nezo twazituuzaamu, naye nga tusobola obuzikola. Twafuna n'abantu nga abantu bakubira amasimu ne bagamba, "Tugenda kukuba, tugenda kunoonya." Oli n'agamba, n'ogamba mu comment section, "Si mwe muno mupaakinga wano kukuba wano nga mwambuka wano, mujja kundaba." Naye nga bantu kani weegamba, kati ate ekyenkola to entertain people, ate ne bavaayo ne bakukuba. Ate ffe we are comedian, tetulina we tuli, we are not in any political gundi mbu tuli eno. We are comedian, we are to entertain everyone.